mukyalo kubanga tumanyi sense kukulu gene sango ina malala goyongerako ali nyongerako yoka John Jameson sense kukulu bya sebo njagala ali kubukere TV obubulire bakuzalawo banzala Kampala mwe nazalibwa mu Kampala muno City Born nazalibwa Mengo Hospital Namirembe ne nkulira omuwanika kuba taata yali muwanika mu kiseera ekyo era n'ekyo kiri mu kibuga wennyini okulinaanaawo nga ku mbuzi we waali nga amaka g'omuwanika wennakulira nazaalibwa mwaka gwa 35 nga nzaalibwa omugenzi Serwano ofunira ku Kulubya eyali omuwanika wa Buganda mu kiseera ekyo ne maama Yunia Namutebi yali mukyala we era bazaala abaana 15 bazaala abaana 15 mu bulamu bwabwe nze nga ndi wa 13 kati we twogerera tusigadde babiri ffeka kitegeeza bali abakulu bonna batugendako amaka gwakuliramu gaali ga kikaki nakulira mu maka mu kiseera ekyo gwe bayitanga ekisaakaate mu kisaakaate kubanga ew'omuwanika yeyali ng'embuga era nga yonna yeetoolebwa kisaakaate awo Mengo nga bwafaana kati ennyumba eyekyaliwo kati simanyi bikolebwamu naye bw'oba okkirira awo nga ku mbuzi waliwo ennyumba ennene ennyo ku mukono gwa kkono bw'ova ku Pride Theatre ge gaali amaka g'omuwanika agaali official era nga gonna gonna gajjudde geetooloddwa kisaakaate kyamuli nga muli abasibe be babisiba ne bajja buli kiseera tewali lumuli lugwa be balutereeza buli woyita kukwata ekkubo liri waliwo engeri yemmuli ze bakozeewo mu kakuba ako kweganga bwe kityo bwe kiri ebintu byali bitya bijjukiramu obuto obwo nzijjukira nti mu maka ago mwalingamu abantu bangi nnyo abamu baleetebwanga ne bakuzibwawo ne bafuukanga baganda baffe abasibe baabeerangamu ne bajja ne bakola ate oluguudo lwennyini lwe lwayisanga ne Kabaka olw'okumbuzi olwo bwe yavanga mu mulyango guli ogwa Kaalaala ng'afulumidde ku mulyango gwe bayita ogwa Kaalaala ku lubiri okubanga agenda mu kibuga oba agende Makerere okusoma Ssaabasajja Kabaka omugenzi Muteesa ow'okubiri ng'awulya ekkubo lyayitamu kale ngaffe abaana abato tubeera nnyo ku kkubo okumulinda okumulaba ng'ayitawo ga kumpi buli lunaku nga tumulaba ekyo nakyo nga nakyo kirungi nnyo nga kitusanyusa ng'abaana abato kati bwe nkulamu nga mpezezza emyaka 7-8 ne bantu ne bampeereza ebuddo era ne baganda bange bonna bonna abasinga bakulu bange bonna baali buddo mu kiseera ekyo nzijjukira nti ekiseera kimu ebuddo twaliyo nga 8-9 ab'oluganda era nga ffenna buddo primary gye nnali abalala abakulu nga bali mu secondary ate waliwo n'ekirala ennyo kye siyinza kwerabira mu bulamu bwange kyekintu nti bwe nalina emyaka nga 8 nemperekera twamuyitanga mwami yonna yonna taata ange ffe twamuyitangako taata nga bamuyita mwami kuba naabajja waka babuuza omwami ali luddawa nebwe twabanga mu kyalo omwami yalazeewa omwami azze kingeri ebwe kityo kati netumuwerekera oba nemuwerekera ku kirabu y'abannabuddo yali awo era nga ku mbuzi era nesawa yaleero ekyaliwo kirabu y'abannabuddo abasomedde ebuddo nga webakuŋŋaanira bazanya tenisi kaakati olunaku olwo lwali lwa mukaaga nga balina okulonda ttiimu y'abannabuddo ey'omupiira
yali yamanyi nnyo mu kiseera ekyo. Walinga ogoyo gye bayitanga Kabaka Cup nga eringa League Cup kugaji n'egiriwo kati. Kati Kabaka's Cup nga ne bannabuddo bazannya, ab'Emmengo bazannya, Nsambya bazannya, Engineering School, bwe batyo mu ttiimu zaabanga nnyingi. Naye bwe tutuuka waawo mu Budonians Club ne Kabaka najja. Edward Muteesa Ssekabaka. Bwe yajja naye n'alondebwa okubeera mu ttiimu y'abannabuddo kubanga naye yayagalanga nnyo omupiira. Bwe yalondebwa okubeera mu ttiimu y'abannabuddo n'agamba nti bwe batuuka okugenda e Nakivubo n'agamba nti nja kugenda n'abazannyi mu kibaasi kye baali bapangisizza okuva ewa Suleiman Sserwanga. Tajja kutambulira mu konvoi ye nga tajja kugendera mu mmotoka ye ey'Obwakabaka gye yajjiramu. Kati ye n'agamba nti kagende ne banne baasi naye mmotoka ye ey'Obwakabaka n'agiwanze entwala e Nakivubo. Era yayita taata n'amugamba nti omuwanika emmotoka ngiwadde omwana yabagenderamu e Nakivubo. Yali tayinza ggiwa muwanika naye ate ng'ayinza oggiwa omwana. Anti tayinza kuganga bwe kiri nkiyita kya bureaucracy nga bweri nga tayinza kugamba nti omuwanika akuwadde emmotoka gwe gw'oba ogenderamu ey'Obwakabaka agituulemu ya Kabaka bbyuka ey'Obwakabaka ngituddemu emabega. Naye ekirungi yali ya ntebe ssatu ne ntuula mu ntebe ya wakati. Omuwanika n'atuula mu maaso ne driva ne tuyingira mu Nakivubo. Bwe tuyingira mu Nakivubo enduulu ne zivuga balowooza Kabaka atuuse. Omuwanika aguddewo oluggi lw'emabega agenda okuggulirawo nga Ssenseko yafuluma. Kwe gamba akantu ako sigenda keera birabulamu bwange nange okubeera nti ku kitiibwa ekyo n'essaawa ya leero nkijjukira abantu bakuba emizira bazina bonna bonna balowooza atuyingidde mu kisaawe ng'ayingira mu kisaawe ng'ayambala ng'azannya. Nga nno ate naye takuba ndobo kitalo nga yasigala okkuba. Naye nga kibeera kitya omuntu okuba Kabaka endobo? Bamugenda mpola naye nga yazikuba nga teyakubira ddala ali kuba yabeeranga mabegabega omudi wakati kati awo nga defendinga nga agutegeera. Makerere College siina nnyo kyaliyo kiyitirivu kujjako nti basomesa abaalinga balungi ate yalinga Demonstration School kwe gamba nti twafunanga ba students abava mu university ne bajja ne batusomesa kwe ganga tufuna abanjawulo naye nga kirungi okujjako nti Makerere College kye nzijjukirayo nti nali mu kwaya nga nnyimba ate era nange nali mu ttiimu y'omupiira ya Makerere College School. Ne ngenda mu Technical School, Kampala Technical School. Kampala Technical School ate bwe yali ekyali ne bagifuula Kampala Technical Institute ne bagitwala e Kyambogo. Era nze obu kuba students abaasooka e Kyambogo ku lusozi Kyambogo. Kyambogo University. Ffe twasookayo twali aba students 14 ffekka bwe tuti bapayoniya ba Kyambogo. Gwali mwaka gwa 5-3 oba 5-4 ngeri awo bwatyo. Naye kyaliwo nti kwe gamba bwe bajja Kampala Technical School okugijja e Makerere yali eri ku Makerere wenyini awo wenyini ng'ewandegeya yali Kampala Technical School. Kati ne bagiswiftinga ne bagikyusa okugijja e Makerere bagitwala e Kyambogo. Kwe gaba students abaasookayo be baali mu engineering
engineering department, the department ya soka ekyambogo. Twali mu ngaba student 14 funani batutwala ne tugenda ekyambogo. Ni tutandika Kampala Technical Institute. Kati ekyambogo vayo di. Kyambogo vayo mwaka gwa 56. Atano mwetano lwe namaliriza. Kati atano mukaga engineering. Atano mukaga nebalonda some of the good students basigaleyo baba training nga technical trainers. Tufuka basomesa abanajja. Ekyo nakikolako myezi nga isatu gyokka. Nebampe ne ngende Bungereza okweyongera okusoma. Nebantegeka taata yantwala mu Uganda Club, nandaga engeri gye bakwatamu folks, engeri gy'olina okweyisaamu ng'otuuse Bungereza. Ebyo byonna byonna nga toyinza kugenda Bungereza. Nga tomaze kutuuka nsamizi oba kugenda awo ne babikulagirira b'olina okweyisa, b'olina okwambala, b'olina okutuula ku mmeeza, b'olina okwogera. Ebyo byonna. Kati bani aba training nga? Babeeranga abazungu. I'm going to go to the training. Nzisari ku scholarship ngaba ino gende nsabizo okusoka. Sente mwani muzijiwa, tata yali azijiwa. Iye yali omwanika wa Buganda, ate ne kitawe yali na sente nyingi. Jajjange yali n'ebintu bingi. Jajja oba muyitanga. Ezekyeri Mugambe. Naye yali mu government yali ya Buganda. Ya Buganda. Yali musajja wa Kabaka. Era y'omu ku baagabana ettaka lya mu Buganda. Zino mayiro 8, mayiro mmeka na biki. Awo tujja kutuukawo naye kati njagala otuzeeyo ennyonyi olinnyonyonyi okututa Bungereza ngawulira otya ennyonyi kumpi ng'etwala ennaku bbiri okutuuka e Bungereza buno obunyonyi obutono baabuyitanga Budakota obutwali nnyanga naye akanyonyi kali kumpi kabuukira ku levo y'emu ngaku tekagenda waggulu nnyo kwega buli kisiriko kyonna okiwulira buli kire ekikoona kyonna okiwulira buli muntu abeera mu nnyonyi muli ate okubaako kyazzanga emmeeme emusinduukirira nga teri atasinduukirirwa mmeeme.